Olwegulo lwaleero abaka mu kiiko lw'amawanga agali mu buvannyuma bwa ssemazinga Africa bamaliriza enteekateeka yaabwe y'okufumuula Sipiika Margaret Nantongozibwa nga bagamba alemeddwa okutuukiriza ebigendererwa by'olukiiko luno. Abaka 36 nga bakulembeddwa mu Dora Byamukama atalima ddala Kambugu ne Ziwa basazaawo Sipiika waabwe agobwe. Alaba 2 bawakanyizza eky'okumugoba ate abalala tebabaddeko ludda lubawagira nga bala 6 ne Ziwa mu mutwalidde tebakubiddwako kya mulubaale. Omubaka wa Uganda omulala mu kiseera kino nga yakolanga Sipiika Chris Opoka Okumu yakulidde olukiiko luno era nga bataddewo essaawa 2:00 okulonda Sipiika omulala. Bino ebijjidde nga kkooti etawula enkaana ya East Africa yakamala okugoba okusaba kwa Ziwa okubadde kugaana olukiiko olumuggyamu obwesige. Okusinziira ku nsalo ya kkooti, Ziwa yalemeddwa okuleeta obujulizi obulaga nti olukiiko lwaleero olumugobye lugenda kubeera mu kyekubiira. Abaka mu kkiiko lwa Uganda bano nga be baalonda abaka mu kkiiko lwa East Africa ensonga y'okugoba Ziwa bajogedde ku bwe bati. Kyannaku nnyo okulaba nti ffe tweryamu olukwe. Kibi nnyo okulaba nti bannaffe be twawaayo mu Paalamenti ya East Africa ate be bamu abalidde munnaabwe olukwe. Aba members of parliament abali mu Yala mu East Africa bo bennyini aba Uganda bwe basalawo okutta politically mu byobufuzi ne bawaayo Ziwa Margaret Ziwa nga saddaka kintu kibi nnyo era kiraga nti tetulinamu enkolagana bulungi. Amawanga gali gatusekerera era abaka be twayogeddeko nabo mu Arusha abamawanga gali amadala ab'e Kenya beewunyiza nnyo Bannayuganda kye twaba era nga batubuuza ddala Bannayuganda muli bantu. Abaka mu kkiiko lwa East Africa okuva omwaka guno we gwatandika baweera okugoba Ziwa nga bagamba talina mbavu zisobola kukubiriza lukiiko luno. Ng'era gye buvuddeko yateekebwa ne ku bbali amala okunoonyerezebwako okumala ennaku 21 ng'akakiiko akateekebwawo kakakasizza nti tasobola mirimu.